Munnamawulire akubiddwa amasasi n'afiirawo. Omugaga SK Mbuga ne XW ebyabwe byonoonese. Pastor Bugembe wuno akakasizza. Susan Makula ayogedde byaliwo ku deeti ye ne Pastor Bugingo. Nkwaniriza wano ku PHIO-NATU-UG, gyebale mukwano gwange gyonna gy'otusizza kwengala olunaku olwaleero. Katonda yebala bankuumidde mwe basubscribers baffe. Gwetana ba kusubscribing. Mukwano twegateko ng'osubscribing. Teka kwakadde. Obere ng'ofuna videos mu budde. Muwala wa Desire Luzinda, Michelle, atikidwa. Tumanyi bulungi ntali eyo mu America. Jamalidde emisomo ye. Songa ate MC Cuts olwaleero mazaali bwage. Bakozi banne bewaddeyo okumuwa ensimbi. Bamuwadde ensimbi nyingi nnyo. Wakitandise yeesheyira Gashumba era ataddewo 5,000. N'abalala nabo ne baleeta. Kankuwa maanya gaabwe n'ensente ze bamuwadde weerabire. Tovaawo. Ate nkomawo n'amawulire amalala. Tukuyoze ayoza happy birthday MC Cuts, may your age gracefully. Ye Pastor Wilson Bugembe akubiriza abayimbi banne ntojeko okuyimba bevumbire nnyo mu bulimi n'obulunzi. Bino byonna byogeredde ku faamu ye esangibwa Kakiri mu Wakiso District. Guweza omwaka bukyanga Major General Katumba Wamala akubibwa masasi mu motoka omwali Brenda muwalawe ne driver ekyabaviira kwabo babiri kuva mu bulamu bw'ensi. Katwongere kusaba myoyo gy'abagenzi Katonda akiramuze ekisa. Songa ate ye Susan Makula ayogedde Pastor Bugingo bye yamugamba nga tanaba muwasa ebikwata ku famire ye, mikwano gye byonna byogedde kamukuwe akunnyonnyole. When we were dating, omwami wange yangamba. Kino kigenda kubaako. I'm a public figure. I'm a pastor. Yakuteeka. I was ready. Era nakugamba ojo ino guma. Nangwa ya bulletproof. Bwenaimi ya nimba gamba anti kwagala. Bwenaimi ya nimba gamba anti ndi mukazi wa, oli mukazi wange. Abasumba bagenda golokoka. Abasamize bajja golokoka. Abatamanyi bajja golokoka. Emikwano jigenda kuchawa. Nejange jigenda genda. Are you ready for it? It's important to prepare your person. Mino biba mvuma. Bali mu bunnabbi bwategekebwa dda. Twabira bala badaga lijja. I'm ready. Like yante kateka. Katwali abantu pavinchagambe ekyokuba nti muno mirawo mubiri. Waliwo abasajja batatubulira family zetufumbirwamu. Nti baganda bange bavumi bamuli asoka. Balwanyi bawalana tebaagala bamulamu baabwe. So ogenda guma kino kye tugenda mu babiri. Kitalo munnamawulire Gerard Asera akubiddwa amasasi n'afiirawo. Gerard abadde akolera ku 93.6 KBSFM e Masindi. Kigambibwa nti omusirikale w'ekitongole ky'obwannannyini yamukubye ebyasi ebimugye mu budde. Abadde ava ku mulimu. Katusaba omwoyo gw'omugenzi Katonda agulamuza ekisa n'abenganda Katonda abagumye. Omugaga SK Mbuga akikuddeko ayali muganzi we bankiyite XW Reyira Kayondo amulangidde ebisembayo, amulangidde obutasoma, obubbi byonna ogenda biwulira mu maaso awo mu kavidiyo. Bamikwano mbagaranyo mbagalira ddala. Utaana wa kusubscribing, subscribe, teka kwakadde, sinkanye vidiyo eddako, mweraba. Tatunde kidini yangaze yesasule. Leila. Chichi. Yali omwami wo omukulu SK Mbuga. Uzibuvudde. Mwami wange walabanga mwami wange. Anti fetu ayi tumanyi mukwatagana. Twali ba mikwano. Mwali ba mikwano just. Kati ne twaukana. Uliaye musiru mubi. Wanyi mama. Ebe ovude ono tegeze gwanga ntino mubi era ntino tawoma. How true is that also? Kuchinsonga yobu be first, then kuchyo kuoma. Walio mulideko. Obu bi wabutegeera dinga gwera webana kutwala mu koti bino na solo bitebya. Weju soku sinkana mwami Mbuga. Nze sina buzibu. Leila. Wanji mama. You can start doing an interview on me. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
I'm not going to be able to do it. Mm-hmm. Cutting you, though.